Atumatu okulia sente z'omukulu jeno yowe ditibwabura Museveni zo ozeri ira techadachi ebyo mukulu Eric Mwesigwa yavuddeyo na wayiriza Bobi Wine nga we bamusubiza obukadde atano olwo balyoke bamwoche balabise government eriko chadachi esawa zino bamunoonyeza nemukyaalawe ate mwatu abuze PROJOURN media kabakadde kamawulire era nga bulijjo video soka ngano jilikinga ate no subscribinga netu yongera yo omukulu Eric Mwesigwa ate esawa zino aba human rights bavuddeyo ate mwatunga bagala okumujja ko statement oluvanyuma lw'okukyusa byayogera era okuyita mu wanupu lawyer omu kigambibwa kuba nti lawyer no yabadde ayagala picking Eric Mwesigwa bagende basobole kuba nga batangaza human rights ekituufu ekiriwo oba ali mu buwambe oba nedda ayogere ekiri ku ground ekyaddala ekituufu era mu mbeera eyo oloyo no amanyiddwa nga ezako kunonya Alex Bukumune ano ono spokesperson wa human rights ate mwatu kigambibwa kuba nti lawyer yanonyeza ku family ye nanonya omukulu Eric Mwesigwa kutadde ne mukyaalawe na yenga teri amanyije bali nga kirabika babuziddwaawo oba babuze z'ensonga ezo oluvannyuma lw'okukola statement e contradicting eyalagidde ddala nti ekituufu kiri nti ono ye bamusasudde asobole okuba nga ateekawo kye bayita blackmail injustice era okuyita mwogezi oyo ow'ekibiina cha Uganda Human Rights Commission ni mwatu yavuddeyo nakakasa na gama ati omukulu esawa zino tumunonyezaako na ye atubuze tetumanyi watufu wa wali zezensonga bwe zibeera ati mwatu kasito tandika okuyingirira omusimbi gw'omukulu tibuhabura PROJOURN media.